Ambassador Sabirigwa alaze okutya nti tameruko ono yandijjamu omukosi kuba buli lukya bakanyama bayiba ku kitebe kya FDC na Jananakumbi. Nfunye amawulire nti bakanyama bakyaliyo era nti bagenda kwongezaayo okwongezaako kwabo abaliyo. Tubadde ne conferences eziwerako abantu abadde batukouma baladde ba members. Tanganyika abavubuka nenga ba members era tusobola na kabiko nakonna ne kakati kati yaffe nga Secretary General agenze nayaleeta abantu abafanana bwe batyo mwabira byaliwo era nga badduka buddusi. Ng'asinziira mu lukuŋŋaana lwa bannamawulire lwatuzizza Busabala, Birigwa asabye ssaabawandiisi Nandala Mafabi ne Pulezidenti Patrick Oboi Amuriat okuggyayo bakanyama ku kitebe ky'ekibiina obutasukka lunaku lwa nkya. Kati saagala kubanga nteeka abantu baffe abagenda okuva mu Uganda yonna mu buzibu n'abaana abo abanywa enjaga abatamiivu kati nsabye Secretary General abajjewo muwadde ekiseera olunaku lwaleero abajjewo tunaaga okuba ku makyala bakyaliwo ebirala bijja kudirira tujja kubanyonyola kiki tugenda okukola. Birigwa agambye nti enkuŋŋaana zonna ezize zibeerawo bakumiwa abantu baabwe be munda mu kibiina n'ategeeza ng'okuleetebwa kw'abakanyama okugenda okutalaganya buli ekinaaba kigenda mu maaso ku lwokutaano. Kuva emabega tubadde tufuna conference ziwerako nga tuleeta abaana oba tuleeta abavubuka abantu abatukuuma tetubanga nako na kabi konna kakati okututeetera abatemu ne babateeka mu headquarter yaffe nga bwe bagenda okutukuuma ekyo sijja kukikkiriza conference yange. Nsabye Secretary General kubanga yakulira ekifo ekyo okukirabirira era yaleeta abantu abo olunaku lwaleero abajjewo bonna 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 tusobole okuleeta abantu abagenda okukuuma abo abatuufu tube tumanyi nti batuufu ola bw'aba agaana tujja kubabuulira ekinaddako. Alaze ezimu ku nsonga ezigenda okussibwako essira teri muntu yenna alina kuganibwa kwogera nga ne Ssemujjuŋŋanda wakuweebwa omukisa okwanja ensonga ze. Meeting yaffe buli omu ajja kwogera meeting zange zonna tetutya ebisira mbimanyi bw'ana abazze ng'alina kyayagala okwogera ajja kwogera ajja kumuwa ekiseera kyogera naba bavaayo boogere kyetunoonya ku mazima nakuteeka kibiina kyaffe mu ntiko kuddayo kuwumbawumba nga kati kati kitegedde kino kikyaliwo kikyaliwo tulinza lipoota nange simanyi kiki kiri mu lipoota. Birigwa asabye okukwatagana n'ebibiina ebiri ku luli oluvuganya gavumenti okusobola okulaba nga wabaawo okutwala obuyinza. Tuyinza kubatwalanaye nti tujja kutwagala kulumba mujje nga tuweereza abantu kudda tuteeka okutandika okukolagana. Okay, nze era nze sina mutawaana na nuupu sina oba kanambe DP block oba abavudde mu pati ez'endala gamba nga jema tukolagana nabo nakati abagamba nti bali bagala kusika kutwala abantu mu nuupu. Ekibiina kino kyakubeera n'ettabamiruka wabula tekimanyiddwa bulungi oba okwelumaluma okuli mu bakikulira kunaawa omwaganya ttabamiruka ono ogenda mu maaso. Noweri ni kulabako Delta TV amasukkulu.